Mikolo gy'okujaguza emyaka 5 okusomera Lubaga Girls tansi n'ekitambiro kya Miss ekikulembeddwa musaba Sumbeyo Saze kuwera kampa Dr. Spiano Kizito Lwanga ng'ayambibwako banadini abalala. Yetabiddwako abakulembeze okuva mu gavumenti wakati ng'abakulembeddwa omumyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Sekandi ng'asaba asoma mu kubuulira asomozza akakiiko akanoonyereza ku by'ettaka engeri gye kakutemu ensonga zino bw'atyo n'abawa amagezi okwebuuza ku bakwatibwako. Let us go slow in handling this issue so that people give their opinion and also to promote justice. Yes, kandi mukoge ategeza government weyongedde okulumisa engabo amannyo mu kusomesa omwana omuwala n'asima n'amasinza ataddemu amannyi mu kutumula ebyenjigiriza ng'oluvannyuma bawadde bbaasa ya bukadde butaano. Yesa abalabirizi w'abadive Dr. Daniel Mata akubiriza abakirizi okwetanira okusoma ebyawandiikibwa okufuuka abo mugaso mu ddiini yaabwe. Abantu bafa b'ekkanisa n'abana Uganda wenna okusoma kintu kikulu nnyo kubanga kituwa obusobozi kituweesa n'amaanyi okuweereza. Okwogera bino abadde mu kusaba kw'okwebaza kw'omulabirizi w'emaganjo John Kalema ne Daniel Ssenyonyi w'emityananga okusaba kuno kubadde okkanisa y'amaganjo SDA. Ona abadayambibwako abasomesa ab'enjawulo okuva mu disitulikiti y'e Maganjo ng'omulabirizi Kalema akuguse mu kusoma Bayibuli n'akubiriza abasumba bano okuddayo okusoma okulaba nga bayiga okutaputa Bayibuli. Nandikubiriza naddala abayigiriza Bayibuli mwandibadde mwettanira nnyo okugenda okweyongera okukuguka mu biblical studies. Ebyo nga biri bityo omulabirizi wa Central Buganda Michael Wa akubiriza abakristaayo okusabira abaana baabwe okubayigiriza eddiini n'okwewala ebigambo by'ensimatu. Mwongere okubalera, mwongere okubalera, bwongere okukulira mu mpisa ezitya Katonda nga bategeera nti Bayibuli eyo gye beneebuuzangako ku byonna bwe banabanga basobeddwa. Bino abyogedde ku kanisa ya St. Stephen ye Kasana Bujuko mu ggombolola y'e Muduma mu disitulikiti y'e Mpigi ku mukolo kwataddeko abaana 8 emikono. Eyazaalibwa teyatondebwa. Omukono gwo ogwa kitaffe gubenga ku bo ennaku zonna. Omwoyo gwo mutukuvu abenga nabo ennaku zonna. Nawelekeddwako mukyala we Jennifer Lubwango omukolo gwetabiddwako ne minisita w'ebyobusuubuzi Ani Ameria Kyambadde nomba Kasala na Kaunde Temulanda. Mukyala omulabirizi asabye abakyala okuza abaana obulungi baleme okwemalira mu kukola. Maama ddayo, taata ddayo, okakkane, bw'otokakkane togenda kufunamu. Ebyokukozesa ngezaako nnyo bayunga ku programu ya pulezidenti. Kye mugenda okubiriza abakyala, ebiina byamukyalibadde kirungi tubitambuze, anti Sara njagala onyambe kw'ekyo. Kabe ntubayingiza mu programu ezimu.